edda bwe mbanga neeyayise ku njogera y'abolulimi abakozesa olulimi olw'ekiyaaye eri ekamwokya. Njagala okutegeezaako nti embeera yo kakati ya bugumu nnyo, abalamazi okuva mu bitundu byonna eby'eggwanga baatuuse dda wano ku kigwa ky'abajulizi Abakatoliki e Namugongo. Era nga bwe mbadde ntambula ku luguudo oluva Kalerwe okutuuka wano e Namugongo, ebinja by'abalamazi bingi byensanze mu kkubo nga bisayirira engere okulaba nti obudde gye bunaawungerera bajja kubanga batuuse wano ku kigwa nate beetabe mu kulamaga kugenda okubeerawo olunaku lw'enkya. Tetukyagamba nti ebulayo ennaku bbiri oba ebulayo olunaku lumu, wabula tugamba bugambi nti ebula ssaawa busaawa nate okuyingira olunaku olwa 3 June abajulizi ba Uganda lwe battibwa. Njagala okutegeezaako nti nga bw'osobola okuba nti weetegereza abantu ab'enjawulo baatuuse dda wano ku kigwa bangi nnyo emabega kaawo babadde mu kwegayirira, ebinja by'abalamazi bingi nga bavudde ebitundu bya ggwanga eby'enjawulo bali mu kwegayirira bakuŋŋaana nga bwe bazze nate ne babaako essaala gye basindika okulaba nti ate Katonda abaddiramu oboolyawo n'okubayamba ku bizibu ebyabaleese wano e Namugongo kwetaba mu kulamaga. Njagala okutegeezaako nti embeera yo ya bugumu nnyo, ebyokwerinda wabweru ne munda wano mu kigwa embeera ya bwerinde nnyo. Kizibu nnyo omuntu yenna okuyingira wano mu kifo nga tasoose kubeera nti akeberebwa, ab'ebyokwerinda bakola butaweera okulaba nti buli ayingira basooka kumwekebejja oboolyawo agenda okuyingira wano ku kigwa nga talina mbeera yonna gy'ayinza kuleetawo ya busambattuko. Nga bw'osobola okuba nti weetegereza ku kituuti wali awagenda okusinziirwa okuyimba ekitambiro kya misa, baatimbye dda buli kifo kyonna kitemagana, bakozesezza langi eya kyenvu, bakozesezza langi enjeru ne langi emyufu, ezo nno ze langi za Ekereziya Katolika ze zeeyambisiddwa okubeera nti bateekateeka ekifo kino. Era nga n'ekifo kyonna awagenda okuyimbirwa misa kimaze okuba nti kiyoyotebwa. Njagala okutegeezaako nti mu bbanga lya ddakiika nga 10 emabega kkwaya ey'abayimbi abasoba mu lukaaga ebadde yeegezaamu ng'eno yavudde mu ejjinja saidi eyo abaakulembeddemu okuteekateeka okulamaga kw'omwaka guno beegezezaamu. Era amaloboozi gensobodde okubanga mpulirako mpozi ne Davis asobola okunjulira amaloboozi ago ekyamazima mawoomu, amaloboozi ago ekyamazima bagataddemu ebirungo bingi ate nga n'abayimbi buli omu afubanga bw'asobola okulaba nti kyayimba oboolyawo kijja kunyumira abalamazi olunaku olw'enkya. Ku mulundi guno ate wateekeddwawo era enteekateeka ey'enjawulo, waliwo abaana abateekeddwawo ne beetooloola ekifo kyonna. Bano nno bazinira ku nnyimba ezibeera ziyimbibwa kkwaya ate bo ne bakuwa amazina, kale n'obeera nga olaba owulira amaloboozi agava mu bayimbi ate nga bw'olaba ne ku baana abazina amazina agagendera ku nnyimba ezo eziyimbibwa. Kale nkakasa bukakasa nti anajja wano mu kulamagako olunaku olw'enkya ky'ojja okufuna ojja kubanga ate ogenda okukinyumizaako abalala. Era nga waliwo n'abantu ba bulijjo abafunye omukisa okusemberera ku kkwaya eno ne beekubye ebifaananyi ne beekubya serefi ssaako n'okukwatayoko ku butambi kubanga olunaku olw'enkya kijja kubabeerera kizibu nnyo ate okusemberera ekifo kino wagenda okubeera kkwaya. Kale bafunye omukisa ne beekubyawo ku bifaananyi ssaako n'okukwatayo obutambi bwe banalaga abantu baabwe nga bazzeeyo nti nabaddewo ng'omujulizi nga kkwaya eno yeegezaamu, nabaddewo ng'omujulizi nga kkwaya eno egenda okuyimba olunaku olw'enkya dala etuwa amaloboozi amalungi. Ebyokwerinda byo by'amaanyi nnyo nga bwe nkutegeezezzaako era n'abantu bangi nnyo bakyayingira wano e Namugongo. Naye nga mukadde kano njagala nate tugendeko e Nakiyanja eyo ewali Sulaimani Ssebuggwawo naye abeeko by'atubuulira kiki ekiri eyo kubanga ffe tuli eno ne twandyagadde okumanya naawe kennyini omulabi wandyagadde okumanya kiki ate ekiri ku kigwa ky'abannaffe abakristaayo Ssebuggwawo agenda kubanga akikuwa. Nze Ronald Kitanda nsigadde ne Davis Muhumuza abadde ku kamera tusinzidde wano e Namugongo tukyagenda maaso n'okukuŋŋaanya byonna. Nakyejwe nkomyewo gy'oli. Webale nnyo Muganda.